amanyo agali bibuka na abasajja kusajja kisenge tebitambula bulungi. Oyagala kusala mugejjo amikono joka lubuto oba mubiri gonna. Edaga ineo lya abo ate no babwerewe kwanga lija kubera nga likutukako. Nkubira ako atuja kubera nga togera ebisinga ku birthday bona bona aba olina. Kati Eddie Kenzo ayongedde okulaga abayimbi be Uganda nti ebyokwewalana n'okwesojjasojja tebirina makulu. Ono avuddeyo n'alangira King Saha ekivulu. Jukira ekivulu kya King Saha kiriyo ku Lwokutaano luneeno ng'ennaku z'omwezi munaana. Kati n'asobodde okubeera nga akolayo akalango akayita abawagizi bonna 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 ba King Saha kusa n'ababe kugenda ku Trade Africana basobola okubeera nga bamuwagira mu konsati ye gy'atuumye ebiseera ebyo. Eddie Kenzo mujjukira nti abadde nnyo kumbiranye n'omuyimbi King Saha era nga King Saha agamba ye mu bayimbi basinga okwewulira e Uganda yewuli Eddie Kenzo. Eddie Kenzo ng'agamba nti amwagala mu bato amusange e Ghana Ivory Coast oba e Senegal eyo omuziki gukwajje. Ye nga King Saha agamba n'owontwala wa nja kubeera nga nkugunda endongo ate nno si ekyo kyokka wabula ne wali emabega mu bino ebya Federation. Jukira King Saha ali eno muwuma ate ono wa Federation. King Saha andoza mukugenda okufuna ekifo mu Federation yeekanga nga Eddie Kenzo ebifo byonna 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 ebisava mbu abiwadde minywanyi gye. Jukira ekya Finance bakiwa Bebe Cool kati n'alabanga ate ye alinga aviramu awo. So mu mukigeza kaawo mu lutalo olwaliwo n'akasukira Eddie Kenzo engumi. Eddie Kenzo yagenda okubeera nga aterera bw'ati alabaani amukubye nga King Saha yabuuseewo dda. Yabuukawo nga kangalu n'asobola okubeera nga dduka. Kati abadde ku social media ng'aweereza bingi nnyo. Era King Saha tumumanyi ng'omusajja alwana entalo ate waazirwana biseera bisinga aziggusa. Mujjukira olutalo yatandikaawo ku Bebe Cool. Naye mutabani wa Bebe Cool naye okuva we yeeyingiza mu lutalo paka ne kati Hendrick Sali omunoonyaako n'ogamba yikiki yalagawa yatuyimbira akayimba Matayo naye ati twaddamu muwulira. Kati olutalo King Saha Edwina ne Kenzo asusi n'oteeka ku bbali n'alaga nti mutuufu Kenzo yeeyisiza ng'omuntu omukulu osanga naye anaagenda maaso n'okubeera ng'addiriza mu mpola mpola. Kale ebyo biri aside zeyo ewa King Saha ne Eddie Kenzo. Eddie Kenzo akyagenda na maaso n'okubeera ng'abeera mu mawulire oluvannyuma lwa kalo Nantongo okuvaayo n'atangaza ensinti kyetalina lutalo lwonna Nadia Jasmine. Era agamba nti ye munnange tasobola kubeera awo ng'alwanira basajja bafumbo. Agamba ye mbulamu bwe yasalawo era ne yeesuubiza nti tekiriba ye okukayanira omusajja olw'edda alina omukazi. Kati oluvannyuma lw'ebigambo ebyayogerwa nti Eddie Kenzo ne Lydia Jasmine kusa ne Kalo Nantongo nti bonna bonna abo abakyala ababiri benkubulidde Kalo Nantongo ne Lydia Jasmine ayina engeri gy'abakwasaganyamu ate nga bamukwano ate ate ebifuluma ne biraga nti nno ono unfollowing oli ku Instagram. So mu mbeera bw'etyo ono agambye nti bwe mba sifollowinga muntu si musango ate era tekitegeeza nti nno taba mukwano gwange. Nze sibimanyi era temumbuuza ebyo bintu sibitegeera nze Jasmine simuyinaako buzibu bwonna. Mukitegedde kale byebyo nze sigaba mu reshiti.